This is the final channel. Be in the know. Eyembera gy'olaba yebadde egenda maaso awo ku kitebe kya Nuupu era nga amawulire agaakavaayo essaawa eno galaga nti nno poliisi eguddewo oba joint task force eya poliisi n'amagye bagamba operation gye bakoze olunaku olwaleero ebadde ya kununula bintu ebigambibwa nti nno byefaananyiriza ku bye ebitongole ebikuumaddembe gamba nga Red Beret Military Police ya kagazeti ngangaka kofira kama je. Ninga, color does not define the attire. Attire is better defined by the symbol. Kati, people power ye gamba, akakofira tekali limited. Wabula senga kabadeko emblem ya coat of arms. Kandi badeka military police. Neka nakaliko Uganda, you know, wane chikonde. Nechi gambo people power, definitely tekabaka military police. Butu yongela yumaso, Bobi Wine awandise ku mukutu gwe n'agamba waliwo sente ezibiddwa ezikukunikiriza mu bukadde 23 nga zibadde za kuyambako abantu abamu abagenda okwesimbawo ku member of parliament under the Nuupu flag. Jukira olunaku olw'enkya n'olwokutaano lwe bagenda okubanga bawandiika abo bonna abagenda okwesimbawo okuvuganya ku kifo kya member of parliament. Naye nga ate tweyongerayo maaso kujukiza nti olunaku olw'okutaano kkooti lwerina okusalawo egoye ku kibalama ne Bobi Wine aninyini kibiina ekibiina Bobi Wine akitwala mu mateeka baamufera kibalama yatunda ekibiina oba byonna byonna kwegamba enkya kye kisalawo egoye Nuupu weeri oba teriiwo gyenyinza okuyita nga judgment day ndi rulingi y'enkya erina kingi kyetegeeza oba wewandiisizza ng'oli MP ng'otaddeyo Nuupu bana agamba oli disqualified oba banakufuula independent. Naye olutalo oluliwo si lunene nnyo, olutalo lwa byanfuna, olutalo lwa kukontrolinga parliament. Nuupu kye kibiina ekipya nga all signs show nti kino ekibiina kye kigenda okusinga ba member of parliament mu parliament eddako. Definitely kiba kifuna lead of opposition. Lead of opposition oyo vukosa ajja kubeera senyonyi. Wabanga bagendedde ku Nuupu abajja kubeera senyonyi. Kati olaba omusajja abadde akuwa omuliro nga tali mu parliament olwo nga legitimately afuuse leader of opposition kitegeeza obuzibu busobola okubeera nga bungi nnyo. That is if Bobi Wine tawangudde fuuka president. Kibagezaako okulimitinga ekyo era kye mmanyi muuvu yonna eri aim that isolating Bobi Wine abeere independent abeerenga abantu bonna abagamba bakolagana naye tebalinaawo ambureera ebagatta nga olaba ambureera Nuupu. Onaku olwaleero mbadde up and down so amawulire togafunye in time naye kyekyo kye nsobodde okufunira gwe omulabi wa The Final Channel ne nkugamba nti onaku olwaleero katukolebwe tutyo enkya tujja kuba tusasulira ebbanja lino lyonna lyonna. It is The Final Channel. Be in the know. Zanello, I'm out. What is challenging for you? What is being signed before they are taking?
No. He's not made with the coffee. Because I'm witness on this, what am I witnessing now? The only thing I watch was the thoughts of the church. No, no, we are not going to delay here. She wants to sign for you. I just need to sign a search warrant from the Chagrani's from the office. President's office. So I want a search warrant to sign that you've taken my DVR. That's all I want. It is not recorded anywhere. It's that's not why recorded I want anywhere. It. Yeah, they can't take it. You cannot take it if it's not recorded anywhere. You'll get a new tool. You'll get a tool today. One of them, I'm quarreling, I'm making noise. You said you're working on the camera. Everyone has this. Yes.
For your invention. For your invention. I'm not going to get that. It's the same thing. You can't get that. You can't get that. You can't get that. Let us have. Hey.
Je vais vous montrer.
Am I in your discussion? Just go like this. Oh, are you here to give me what I'm supposed to cover? Fanda, do your job, I'm doing my job. I'm not covering your... Am I covering your discussion? What do you want from me?
Hi everyone. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abe mikwana abalungi abekumide ku The Final Channel. Manya gange bapitanyirira Rema akakoze mati. Ngandi wano ku The Final Channel. Mukulu zanero kulamusiza akonyo. Abali ku Facebook follow this page The Final Channel. Abali ku YouTube subscribe. Banai mu likinge mugoberere ate mu sharinge mu groups ezenjawulo. Mbagala nnyo banai mwe bali kwekumira ku The Final Channel. Nze Rema nyidira akakoze mati wanejida Saudi Arabia. Mwena abagala The Final Channel nange mbagala nnyo banai mugoberere. The Final Channel etuweereza ebifa mu ggwanga lyaffe ne mu nsi endala ez'enjawulo. Mbagala nnyo bannayimwe bali kwekuumira ku The Final Channel. Nange ye ndeetera akaseko we kati ne nsimayiringa ne ndabika obulungi. Kiri kimu kyokka The Final Channel ne mukulu Zanera. Kwagala nnyo kwagalira ddala. Subscribe, like it, share, love it.